Doni Asia Mukoti, sawa ya koti uno alabike sawa na chali ko mukadukulu wano we basokera oluvanyuma batwalibwe mu koti byatandisenge byokusaga abamu nga balowooza nti oba fulufiga yagenda okusibibwa awo nno tubadde tuwayawayamuko ne Donasia nga nyinyonnyola embeera gyayisemu mu komera mu pulizoni mu kaduukulu mu bidoli kyogezaako okulaba awo nga tuwayamuko omwayinza okugamba mukunja waliwo eyaŋŋambye mukunja lwaki oyimirira ne Donasia abantu abavuma abantu muleke bamusibe muleke abeere mu komera muleke avundireyo toyagalizanga mwana wa munno okkomera naddala nga neyamusibye bonna bafaanaganya embeera kubanga neyamusibye avuma ne Dona avuma ekkomera ataligendangamu yaalyagaliza munne era aboogezi abangu bagamba nti ekkomera yeggeena y'oku nsi kale ne bw'aba yasobya ye Katonda yatugamba tosaliranga muntu munne muntu munno musango Katonda ye final judge era judgment de enkulu eri mu ggulu kati so Dona embeera gy'alimu wogezaako okumutunuulira awaali mu birowoozo bingi alowooza ekiddako kubanga mu kkooti wano we tuli we bigaana otomatikale yeeyongerayo mpaka luzira oba kitalya y'oyo gwogezaako okulaba Donasia okusobola okumutunuulira n'omulaba asobola okusabira ku Donasia tumusabireko tumusabireko busabizi kubanga bwe tuzzaayo kakatambi ku Sefuko ne MC10 era nabo ebintu byajja bwe bitenga ebyokusaaga naye munaye ne babasibira nno ddala ne babeerayo akabanga n'akawera era obulamu bwa 10 bwayonooneka nnyo y'oyo Donasia nga w'omulaba nsaba ba TikTok bonna ba Facebookers ba YouTubers n'abakozesa emitimbagano abatandise olutalo okuvuma fulufiga gukazi gwe gwani akusinga okuvuma biki lwaki osiba abaana b'abantu biki ebintu ebyo tubireke kuba tebigenda yamba Donasia yakuva mu kkomera buli alina platform gy'osobola okukozesa okuyisaawo eddoboozi gamba bugambi fulufiga nti mami tusonyiwe maama w'eggwanga presidencing advisor tusonyiwe maama Dona oyo omulaba abadde wa fujjo nnyo Doni abadde aboggola naye omulaba waali awo bwe bamala okkuteeka emabega w'emitayimbwa egyo gw'obeera tokyategeera abali ebweru be baba bakutegeerera so nze nsaba nga nze si katengo si ki nange nnina eddoboozi nsobola ovuma fulufiga nsobola omuwe mula nsobola okukola buli kimu bat ekibuuzo ekisembayo byomuwemula Dona agenda vva mu ebigambo bye ebivumo bye ebyobuwemu bitaasa Donasia vva mu kkomera Nalongo Kitone weebale nnyo weebalira eddala oyimiridde ne Donasia n'abantu abalala bangi Nobert Events mulabyewaawo maneja Faluku bangi mukama abawe omukisa Donasia ekkomera alisuzeemuko lunaku lwakubiri naye limunyizeemuko nnyo ekisukka ku kye nabadde nsuubira limunyizeemuko ekisukka ku kye nabadde nsuubira yeesise nnyo oba yatidde nnyo so nga ate mbadde musuubira obeera omukazi omuvumu omuzira kuba ebbanga lyonna Doni abadde ayogera n'otawulirayo yadde akanyenya enkula aka ebigenda mu maaso wano biyitirivu nnyo bingi tosobola bimalayo atagendangako mu kkomera oba ku kkooti ebigenda mu maaso wano buli omu abeera yeetala abantu abo bonna b'olaba abeetala balwana kulaba nga Donasia ava mu mikono gy'ekkomera ye pulaani eri wano TikTok kino oyigamu ki ku nsobi z'abannaffe oluusi kwe tulina okuyigira oyigamu ki wenna akozesa omutimbagano nti omutimbagano guno gwajja tugufunemu naye ate guguno guwunzise gumalidde baganda baffe mu makomera abalala bayinza n'okufa saidi eri abasibe bayitirivu naye buli omu tumusabireko buli asobola okwogerako ne Katonda mu lulimi lw'asinga okutegeera
tubasabire baganda baffe bano Donasia yoyo nsanyuka nnyo buli wateeka kaka mwenyu mwenyu kyolaba nwana buli kadde n'enkuliyetingawo ekibooze ekimusesa akafune kasimairo kana akadde obeera teweetaaga kubeera nga buli kadde onyiize waliwo bwoba wayita mikwano gyonfanfe nga teri alinnyeeyo of course waliwo abantu be mbadde ndaba ne Donasia buli lunaku nga babeera naye ne badde eno ne badde eri ne bakyakala naye ku bonna mpaawo alinnye yadde mu kkomera yadde ku poliisi ekyo naawe olina okiyigamu olina okiggyamu ekyokuyiga nti naawe enkya basobola okkunywa be mubadde mulya nabo nga bwe mweyagala neetabayo alinnyayo akadde konna akakeetalo koolaba tuli ndowooza bagenda mujjawo wano tufuluma kugenda mu kkooti akadde konna wano tufulumawo ya kekeetalo ako koolaba olwo tugenda mu kkooti tuyingira kkooti tuyingira kkooti akeetalo koolaba ya akeetalo ako n'obunkenke byolaba ebyo kkooti yeddako omulamuzi ateekwa okuba ayise Donasia tuyingire kkooti ebisinga tugenda beera tubyogera katuve mu kkooti ebisinga tugenda beera tubyogera vidiyo eziddako zonna ogenda zifuna bulungi wano waliwo n'ezasoose wansi awo oba waliwo vidiyo nga bbiri osobola okkeberawo okwo neweetegereza tulabika tuwolekera kkooti tulabika tuwolekera kkooti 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 ngezaako okulengera waggulu eri akeetala abalamuzi beetala abasirikale beetala emmundu zibeera eno tulabika tuwolekera kkooti Donasia waali awo asaba Katonda mu buli lulimi lw'asinga okuwulira asaba Katonda awo obeera oli mabega wa mitayimbwa bambi buli ajja agezaako okumugumya nti na kino kijja kuggwa buli ajja agezaako omugumya nti na kino kigenda kuggwa naye tebitera kuba byangu tebitera kuba byangu asaba Katonda naawe osobola okumusabirako leka kwefuula looya leka kwefuula jjaji ate mulina nga okunkubira ku simu mumbuliroba mulina okunkubiranga ku simu mumbulira ebizibu bye muyitamu eno nsobole okulaba ekyokola kuba kakati era apande ekyo ekimanyi akutteyo bannangereka omukono gugende enamba yange muba mulina oba nayo omanyi eri ku kampu yange gyempowa ku zamunda muba mulina okuyitangayo nemulabatubeeramu jurisdiction naye mmwe mwenwanyisa nga nkwata entebe kati mba sirina ate bawa sente nabalaba bulabi abaali bakuwanyi gwewanyigagwe ono gyotasula nakusula endako omusibe wange malenve Bueno, todavía me tengo que ir ya.